Kale, oli ku mukutu gwa Uganda byogere enaje sinziro kubate ngo driver nyeba lide dala kuvizo subscribing ok sharing ok commenting asa kono ku nso mukutu gwa Uganda byogere. It's a Thursday nakulu akuna ne tubira ne jaja ichuli director wa kombaka Isma Olaxes tubira naye mu ngeri emobe ndala side eno nze kakalaamu de answer atali ku camera. Ay, kwagala nyo siti na mata yuma bei ay guno mwaka ebikutte bite guno mwaka nebitala bite miamia nebi yo nzima mtasuruba da school headmaster make you wine straight out of Bahrain yo mwana makaka sena kuzomwezi nga 18 nyenda kuba 10 ewe Uganda tugenda kuba tubasana kawe busika ku club 791 tuba bo muziki paka la suruba da school representing to the fullest. Fire dead. Chikino! Biva organic and natural product na wakama kwa kuzigula mubili, sukari pressure au sazi, access building mbaga road wa basangi, wagenda yosu kwa tengo digi alatha, so kwa tengo wakuja anjawa mgiri mwenda wako yose kule yobutonde, ebisiga de, wajia kwa tengo ifuni ya dalavu unji nyo. Now, club 71 side zebu sika, inakuzo mwezi nga 18, mwezi guno, miki waini ya jiao, ebikute vite, okuingila mtuwa lugumungu kakoka, au sidao. Bana papa Sheikh Amin liko koma yalomba dua kulombere dua kwa tanzwezi bibenja lo asinzira ona wali ebintu nesero kwatenga byeko lidadala bulunji nyo no damu kwatenga hotel ya mbula mubo bwa buli jjo kwaniliza akonyoseka amacha malunji nyo yes sir eh mwe bale nyaba Uganda byogere nsanyuka nyo kubaneka kalamu bulo kunane tuisamu kunsonga wano ne wali ezibe ezenja ulo mugwanga okay. Langa mbambira bye nange mbambira binenze nembiteka muko obuddo obutegeza obifunira ango chichi. Yes now ndoza katani kile dala kubanda wiki nakuleje na badeko kone msajja wange Kaye wisdom nangamba yisima tugenda soka ku roast and rhyme nasenje kensonga emukwemu atugamba nti olunaku lwa roast and rhyme bali baina kuyingira sawa nga musambu munala mwenda isima muyera bila yakera yo kusawe mu eyo batugembo wagenda sawe mwezo okumacha kubage nokutuka kaka ungezi ngo koye bigere mbo stress tuzibudi nemugamba baya tugamba yabasitulanga mutamide nti a nge bigere akola bukozi bwati akola mkozi bwati ngazimbe bigere mbo nanyini roast and rhyme na Kenya simanye babi choba nanyini chifeyo yagana abagamba owa yabakubire sinaga owa mzee wa muono ngake de waneno chichi kumachia kumalili mubali bazze kunonya kula bako baga mzee chichi amuke yira bide mwera bizi pato ya ya tudu ya msanya anti kati isima engeri ja kuze myaka ine ndo adde jibaita amnesia ye baito kwera biro ko ali nga kati ekwata nga ba Biden abali miaka ngabo chovola bambi walaba nti yakwata ku Biden ye aje wanira munyo chovola yisimo jo mulabe atu ya njagala lumo risk nge kole bot kuntu ye zebwe zilimu sukari munyo ye muntu yalwa le dot days yalwa la sukari na yalwa la no munyo president wa omuliko mu omukuti lo mpira yera bila nyo tu roast and rhyme yaje sawe muku macha the manager wa church for pia yangamba gando buze mirundi wemba nimba kati bino tuli siria somanyika kati walo tutu manager muna Kenya wendu kananga hey wisdom your colleague is here kunze who this old man kunze called what this guy who talks Conjunia, Bagamba Isima. Oh, it's not a yes. He came here very early in the morning. No, but I chido. Yes, I'm going to get out of here. Auntie, because you are so cool. Ah, kind of need you to Fuangi. Hey, Sagi in the Sawa Muna in again a Sawa Mokaga because. Nze nina visibility study neta agomanya waje nkolachi ndaga mosso siri muchakaze wachiro kati baba Kaye bayingira 11 kati webe bakaye abazuka 10 nemu kati chiri understanding ndi yajja kujanya nze siri mubaze wachiro era nalinja galaba bya misana wakera ko macha mukaga sakera mga wagamu ne chaba ino manya Kaye VIP abali mu VIP tewetaga kerimu abaje no happiness ebakere nyo byonna byatafuna mbubuka isima ifunye mbukuru kakati yagamba batuka no yingira ku saa 10 ngako ya magugazimbye isima maguru
kati ya kolo chimanyi agenda mu motoka bamuwe chiroja mwekunde pale pamu mbya kugamba bwo yakala tukeye bebe namula baga yamba de chino kati na uri akwali kumacha yali mu pamu kwapo ya katika nkubude njaga tugenda tubuze mtano wa bebe mutao wange Alan tumubuze yesi mate yasoka mu pale pamu wetugenda kujirao ngebigere bizimi naga ne munyambe ko kakati bali ba mwe ebisilipa engere chigali che chiti chinene bachipuganya ne gundi ha oloko walenge no kati ne nazi sigaza mu gundi mu canvas mu munyigenyige adda mu chinu aha kati wadda mu chinu ala nyo yo bama kati kuli muza story yela eleza story apa story ngamba leda kati kubulira kati fetufuna Eranze njaga lokuwe waza Muganda ingo nasanga yo Collins vani, Buza Junior. Fetuwa hile meza satu. Buri ya batu yitanga baga. Unaye waline meza. Uliriza, batu na meza notula, jetuwa ino tula. Buza Julius waswangi. Anaka tugama, mimi ya sali yali mutenti, nga Isima yali mu VIP, ni haba lenge ni mjene. Mbuze, kati ojoge no mbuze, kozi anala wa video no mbuze, haba VIP bari bamba debate. Meza zari ziri kochi. Kwa mbuza kati mba angamu live mbuze kwa Isima emeza za bia ipi kurusa nwaimu bari ba bari hane neda ngangira mula rencha ngangira mnyila mbuza ngangira mbuza aha kati jukila stage kati weba ya lieni mbuze bia ipi yali kumukono kwa diyo kwa kono wubotu nwide stage si cheche mbuze wote wubotu nwide stage bia ipi yali kumukono kwa diyo kwa kono jechi mbuze wana achikudamu Taya ula VIP na gundi, Isima ya jira angabuli ya jabu hati kwa agenda ko, nise Isima president wa mabulonga. Ya president ya kasi ngo kwa ya jira. Nene, chila. Mubu wali mu VIP. Hei, mubu uzo wali. Ati waka jane sechi kuwaka ya yila yila. Fana nyewe vili. Fana nyewe vili. Yangambie, mubu uzi. Aba VIP bali bata, tebu ya lietu nudewa. Ndiye aliye badeko gundi chikala chi. Uganda VIP twa ina taga ya bulu okuyingira. Aga mambo aina ka green. Ah. Ngugu aina ka green kwa sababu anakona kula. Yero yoyera nywe de nkubeja. Bulu omulaba mugulini. Ngomo chovola ka yalaba gulini. Nkubeja. Kugaya ngabuli watu ka ku meza na gundula. Era koro liye goba mbulokoli. Yakiriza na agambe chamujayo kubyala neke. Asazura anti awomerwa nairo. Womerwa kaye. Screen ako buzibu ama Uganda byogere. Sajja mu muleke yali yesibye mbulokole. Nenge mbwe mpale mubage no kusanga ko olo lunako. Mbunga oliamba drokoye. Mune bakunonyeza ye kipale chipi mubachi gye simanyi mbo eba manjwe naga anti sajja abe anabera ataka ya mbale mu Brazil wazikera mu kumachezo ze wali nazo ipambu. Kayengo ze twali No nguva aziraba ku TV ingwe ze twali mu kayaziraba ku chi alinda simanyi mukolo gwa Ebrahim zala baba zamba de kati ye unya nyonga aze mu mukolo na inga ate ali old man out yagira mulegeza akati fa bali mu ngwe zo gwo mukolo chamwe wonyi satamanyi fashion chintu chizibe eri kaye kaye chintu chata tegeya ko dala fashion Fashion. Yalowoza agenda funa amasati nyensiba nchusa katika nakasati. Takategeri la kodala. Kati bya design yo kaye mutsonyo. Wagenda ako mu pale mpangu. Nali mu chinu buno bupalo buno busale sale yo bwo mikolo. Sinika ngandi mu je yizi. Kati kayenga ati ali muzine zibabera mu kumukolo ngo izoloza ze kwanjula. Nitsegera bayino bugato bawe ne junior. Yeah. Nae mwebaza, ina mwema anga, mwema vote, mwebaza yangamba, ya tulu lakuni naga wanae, sija kupa kalango ka milioni, kaka wanswe milioni. Ea, kaka kaka. Obusi gade mbutuwaji ya kayenze, tadika ku milioni. Njaga recho, ina otuka, aso hude, mwema kaya gaya weba, weba renyomu letra bakira yani. Obafuna? Ati batu ukenu nga bagamba, nae obisi demu, tuba laba la milioni, mpojo jiwa muzei, tijiwa ku. Mwema riba msela lwa muzei. Kagani yeta chimanyi. Bari wa musera wa musera. Tola we bakola birthday ne gundi. Gwekendo buze Pfizer. Ndeka suku. Gwekendo buze Pfizer. Contract je nyina ne Pfizer. Buri lunaku nino kulya awe chemsa ne chogu. Kati obuzi buburi ndi. Kati ondaba nga wendi. Katonda nga ndaba mbadde kuchayi. Ndisiro oba era abali ebulaya mfune oba kudagali appetite. I don't know ba chichi. Kati
omusaji kubanga omusaji anjagala ntule bwe ndire wali nga abantu bakola ki kunuwandegeya bwe dirwe yani ajine Kampala ne wali balusa ne wali bambuze lije yabawa Pfizer Eddy chicken yes ne we parking nga ne we ntuka bwenti tuli Kampala erije yewani ajabera gwe mbuze nadia vita diru chirosan che ya kusigning banyumya spa eri superman yeje batambulira ko umusajja bonna kwa kayo jaddi kubanga nanga yampa ko ngondi chali moto very good katona ba omain wachi waliwo kubanga wisdom aze a useful wisdom gwelinda ko ndi jabo naba vubuka awo nabali gwayo ne mu dilembo mulese simanyi muzeyi we kayo ngale ko buku ku mugundi mu byuma ne mu mubadishi wisdom nenje ne yambulira awo inze bantu ala ku Bruno K nti ba wisdom bazira Bruno K bazi Umudichi, mbolese muzei weka yunga. Aletema muzei zedebe bani. Moze sari. Umudichi, aletema. Shibe idinda. Ya isi makambile kao president. Mba isi toba nyeka. Kakati na mayo, betuba au. Na mayo, betuba au chino kanchogere. Zali. Natuka. Edi, nangamba kaye waluo muntu ayagala. Ntuvu ke motoka. Nansima njanziza. Bampaki kubanga nze abantu byende bye bampaki abona bonna bora ba gwendia baina soka kulya bye bampadde bali akate wenzi naye kulosa nlai mtuvude bulungi kati rosa rhyme wanga mambo yakwata na kone ne mirundi nga mukoye mulya yajja nga tenge bigere bizinge era kaita sera kuja mwendo kolabot kumukwate ko boto ngombe ko boto oja ye muntu ye kayu walwana kozi na mufanani alwala sukari no munyu katasobola era muntu amufu gundi katoli wa macha singa kuisima gundi oli wakwa bamteka mwe chuma mu Buto ne kumutima aine byume bi katoli bwamu eyo jo kwa katoli bwamu yazimba wano ne wano cha singa kuisima ne ndo de bazifana kanyi yisima cha singa ku katoli bwamu yisima cha tambula ere umayiro yisima tambula no muntu Nwe kundi sekuta. Kuwanga baba agenda kugoliga ya manyira. Baba agenda kuwanga ye kubidde nga mteleza. Hujo chigendere. Kutu chimanyi urijo. Kuwanga omunye ogu kendera. Baino mujira. Netaka yo shoka muli wabu kutu mabini ni presidenti. Ojo kamele. Yes. Goloza. Katika nabai. Omayi wa situa mnonda kwa president. Isma yo gila statement. Nengamba walai. Ya gamba bana bange. Ya kita na bana. Nize na kasuku. Oje chumuze kasuku. Yagama, bana wangi. Mba sama. Nkoze miaka jange jona atano ne chinti. Sidi na chintu chenari nkoze ne chitamu. Buriche nkola chifa. Mnyambe. Mfenga ngeze muntana kare ngeguru. Itekete, janari tekete. Napela kwa president wa blogger. Gwe. Umayo mtu kugamba nkoze miaka atano na ichi tumichie nkula chifa. Nga, weyaria, okumanyo musajia mzimu. Atena ichi looza. Bamu jesu denigwe. Nga bamu subize mituwalo na mituwalo. Na atuka kubabibe na alema. Gwamanyo kube student. Ngo ina expectation. Nima kutuwa na wakubi chifana ina M7. Nofuruma abuelu ungebasa mwini mituwalo 10. Eje Uganda. Kakalaamu. Tumanyi ndote musajia za inoi. Gomanyi nti hau yafuna ya ndote ndala bili. Na yari oke mkwano kwa kwa gala jini. Katika mkule isi ma msajja mugezi. Isi ma evya lo. Era cha singa kubali ya bewa na mbebaso kwa YouTube bitia. Isi ma. Oba tuachi murekera, oba chichi. Neye, is an elected president. Echo, kati echo. Wakubila ba penge na bona. Abo, is an elected president. Atachi, achogra yekai wisdom. Number one trending person here. Tugene kuchopo life. Kakati utumalao. Inze nkwa tekubo. Mubili vyo na ndia. Wantu wa milu ndia sato unanyino. Nchimane vyo kulia. Benta ambla na wewe badia. Kupa sora bili vyo na. Nyoge na kuchusi. Kayo wizi do mne milu ndi jini. Neka yu wa mlamako. Nga atamide. Arenda tatuka wao. Mbombi bali watamide ne junior. Kwa zori junior sobola. Kukai bali ya bigodo bie mbizi. Mbine ba manjira. Ngona alie na mekete na mkutu. Non. Awa wana sija mbasa nyo. Atenguli imbie. Nema sangane gundi. Ne bigodo ni wangamba. President.
tukuvire kuba tuli embizi nemala anze ndi modani mozili sinza kugana chi choria sinza alia this is not Iraq yeah yeah eh kati ne bali okaba meketa matu we banyedde nayiro omanyi kati bali mu gen happiness bali mu VIP gen happiness eri kakati yeah edi ankwata omuzaje yanyiga isima Rostan Rai Mwagama Mumina Mwamulira kwa mumatu wanu. Anti katila bayo. Nzenze. Elai wajio kumuka. Bona habari kumulia. Na kaya kaya. Nema kaya. Muso loku wate. Mina matu. Muno munda. Bari mama. Ata chasa mamani ya ita wairiza. Anti la bayo. Nena mkena ono mkono. La bayo. La bayo. Kakati. Katilisi machi ya ita manye. Timurostan Rai. Osoro kujane sigiri yo. Osoro kujia na kati ata simunia kwa wangu sose okujia yo ya kwa ya jesawe mu yesura teyebasi tika ya jugura arebadi ilanje ine ya arebadi nga ya buru arebadi ya mituwa rumusambu ee hey, ya zete kamu mituwa rimuaga hati kati mkuburia ngojeko nezinezi waku want wisdom we need your brand jeno wuze swanzi we need your brand to be there tugende kubantu baba ni muve kubana ah tugende gane kwa kuchop life hey. Nane waga mambu mbubakule mbutuosebo na kusala wane ya gane da sebo chop life yanga mba mbu yanga mba mbu yanga mba mbu yanga mbu ye cheyune ya munu unya nga li special na kwata ni namba ina jiteka musimu na gamu kaye kati nze cheyune mumanyi nze mbantu wabo mugasobe manyi cheyune mwali mbuno mbu yali atelede nga tude kumpi neba ante nabe babayi ingilila kugundi uzali uno nkube jange lano unya wanywa nze cheyune ne buatu ulao muleka we banga liyo na big size kusona kubala mvya ipina awonga isi magama mumali muli ingiliza ngeringa wangala bounce waga mwagala oyoyoyoy president wa Mwagera na yomu mwagera. Yesima mugambe nga bino ebirosi bya mujankaga jalimbanga. Kubanga ti wabyogere. No, wali wakunda. Anti bakunze. Wali abatugoberera. Eh, I know. Wali abatugoberera banga ekirungi akiriza abagaga. Muli muyimbi yenne yandaba. Olaba banjogera kone ku gundi ku stage. Muli muyimbi. Yenne yandaba kaye. Nego manye chiri wano. Ah, yanga ama chetu tufu. Kakati wembaba sita. Mbona bari cross and rhyme atonga mbye chopula ifu yanga mambo enkera myageza ko kuba kusimiraga engeri je bagunywe demba izo kwesi mbazi babindeke ah anti kakati yenge je amanyide ntino waluwa abanyawala jine kwete kati atofe tamanyiti wine wine je yali yeyo kai ngani amukiriza ku 15 ah nenda sebo yatugama yaliyo mkutide emirene ya tugama mu yaliyo taliyo lete chifana nyama ah wabali kuneshira anti bano bali bali wa ku chop life ati chop life ngato ina ntebo bela waye nali mu chop life nga yayitawo to amula bako mkutide ku bero laga gwe banywa mu roast arrives ne mirundi bali nalo babe bakayeyo bana babazo kusakumacha inze nabalaba ati ngo gaiba jam chop life nga bajja bati nali de kaye ngatuli kaya chigwali naye kaya yali ankuta la president nga wandike to kutuwa abaye ishi bagako ye yayamba ikuli si chimula banga ko ga tabide wale kaya bombi ne junior so ene ya sobolo kubere echo ne kaya mwakanira muko kugambi yasanga yabagaga ne bamuwabia nanywa nkube jja manyeri wali abantu abatu agala kaya onywa chikwanga kanyole dubu kati gagaba nayiro ne bamuwe chupa chata manya ntajasimuka we did dikta ero muka video monda bana bobo bigamba kutemu kwacho wendi wemba tera bagwa gwaseka gwagendo bwo baloze ntino tubajere gende yose gwe yino byali gweseka obongero obusungu nze munyigira bwere kakalaamu ezese ko just ayagala mu college ba ayongedde mu obusabwa ne muongerako kati kukambye bwempanyi na chepaili katonda ndaba kakati tujja sofato ndaba tukira tusose nga tusanga bagundi ba white eh enya ne bayita bata Vok brand white what over John White John White aha John West White South Africa John White ne munne gundi John White oya ine gundi ya kabi abamba le byeru buli watu ke motu kaite zikhanange ba banangeze jagala abana ba na Uganda apo ababera bali akusenteza ka John White tutukaga ha kaye mube wan kati junior ngamba kaye tugendewa kati buli muntu abayita bambye ran netonda John White utwagenda ebyalote twakumawo osegera but I respect John White ne nsonyiwa tetwakoma nkulaga abantu katolaba ndi mkweto ndira bantu kubanga oli ategese meza ayagala wisdom okule wali nakati John White chinchenga cha diplomat nyo jukira alieno uye kashajira bila kilomita anga na mbiri wasoka kati ate jukira kati bali bande semulimbano ba Julius abanda ba
babagala okunda banga aichiru. Ndiyo brandi nao wimanyi. Muna ange, tumalao. Tugenda. Of course, mtu yalia nyo junior. Yalia. Kaka junior agamba yeta jaku naba. Kati honi ya jatu wekuwa sako. Fetu wa mwita. Alaba wali wali wama. Tuwa jasembe. Yatambula nga buomu. Teyasora na kuleta seta za. Yalina Miss Uganda. Teba kulimba. Buya kwata kwa wadi naga mamba. Yisima. Show. Yaite ina na sente zileta bukumi we. Kuanga walinga tonyumia mukumi. Ngabana wa uba. Bebali wo. Era unatuka wali actually wali wache bako ranzero kwa sibi agala nti mwenga mwa wisdom mba kusimbo mwana kwanza nedda ata nze sibi kola nachikopa kwa ni kansi nedda yagamba bamu wako gundi moto kekore kubona agana kakati munanga butu malao ngenda ku ewa ed chicken ya nkwata ne gundi bangamba wali wako aga kati sategera sategera gubantu alako tutuka gwe actually jibaita chop life. Nse siji manjiga chopu life wa manjeri. Banga makula paro ni raya chingamba. Kati kati nse nalisi nse vifobio manji manja malala. Kati baba manji simenji vifobio vitenze mbita mbujisi. Kati kumbe bambi. Banga amba. Era neba zo mga gacho yune. Natuka mga gacho yune. Yari alinye bulunji nyoku untebe. Very smart Uganda. Mga weisi zari alwano. Bari ba mugo wada zari tasura kuwana kuwata kwa muzeyo. Mama, mama, yisi ma. Ya tugamba mga zari alimwati. No, zari mwonanga no. Orino mga gache yunengo nonya yisi ma. Yisi ma yangamba, yangamba mumu. Kati ya nyinga mwati. Ya bambi wa kutunudi yango orikana katona alimba uwa. Kati kankula bari beto. Koro, inze bande te wa mga gache yune. Kato. Kachi kanda ile agaka tonda go to strike me dead. Ebyadala nalisi mumanyi era na inga mpuri ya cheyune. Kati abande tasija bogera. Bwe nali kati we natuka kwa aliwo zahala toto wano emeza kwetu rudaba tumamba de wait ngatu the very smart guy ngalinganga Kanye West ye natu de bwati anyumye alinye waguru. Kati we yanda nanga wisdom come. Of course, singa inaba pikere kati of course we na kuata bwati simu yangu. Na nyige simu ye muyiyange ne na kuba bwati nafuna. Nanga look for me. Kati just ategera. Kumba bobo na abali awo nga buli omwa ayagala namba ye abali nze mbwa kanyuge sente. Nali sikimanya. Nga ne isima mwe bali awo. Isima asola musemberera. Nga esoka isima ba jukira ba muwe chinu. Nga chabulako oba, chidugala, nga toja yamba doba ya karachi, kakati wali abali dinanye oba yamba debyeru. Uriyo mchayunari mubia guchi bichi. Na ize sili yako ni baro ya debye silate. Hii. Ize isima ya ngamba. Isima ya kugeta. Zari ya tula wati nga yuko bimbo zari. Nga yogela ni mbawe. Zari mbula muta sola. Mbula wati yaga isima ala venti ya yogela ni mbawe. Hey, hey, hey. Zari che, tasora kola nsobi ya kubili. Aina nsobi yaji. Ono smart way agwaina ayongereke ya simiwa na mukadde huwa dechi nawo yese kati ngwe kankubuzi njagalola be environment ebintu byonna byeru zali yenafana nanga malaika cheyune yenali nga Kanye West gayanyumye ali what gomanyi waliwo muna Uganda atula nola banga gumide kugambe it was my first time nze bandese nakwate simu yayi kati cheyune mu mwana big up chaine. Atu de what? Nse nina bana Uganda bentu nja buwende ngao. Ya. Olo isi bati wamula bako wanao. Ah. Emezo kufa kweyo. Emeza mukaga ngo kutambulo kubele kutuka kuya chaine. Baso kakugamba ogenda wa. Ogenda wa. Kwa waluwa nenda la umugaga mita monswa. Doni muswa. Mita doni yani. Buna bakubuzo ogenda wa. Kati mara chaine. Zari ngari yao asina vye. Then is Javwent. Of course, Rofit. Sija gamba ntie ya mpita. Neo buta, you know kusangu. Kutangala kuita mba. Bango ni alia mazo kumpita teba li babili. Ya, ya. Nenjo mbu. Katubwa nzi jamba njo gela na ye. Gesta ya kuogela wa. Nambela umu wala. Yari umu wambu. Ngayamba debyeru. Nagamba. Zari tawesi gamba broga. Wisdomono tomwesi gayo gela nyo. Nambela umu lala mumpi. Ngoba. Alinga muyindi nga tatya. Mba wensawe. Kati zoyo yena lisi ate bamitani. Bodyguard we. Kati nanku atako. Kati atengo nubambe na actually. Singa wali we yali akwata kamera gandi badde mamudi. Kumanga yali ankuteko bwa ati nga ina bya ngamba. Nga techibanga kibuze zahara toto. Nga kukuteko bulungi.
Kulungi kati zari akwate kuisima. Omanye ndwadde za soro siga zaawo. Aho naona za isima ndetira bwino nga. Aluwa. Mbawo kayenga tala bikawo. Mubabale kaneri muwasira na cross and rhyme mbwa. Atukati ekiroto. Bali bakwagala bali. Ekiroto. Akiriza anti bali banchi. Abagaga bakwagala mu cross and rhyme. Katika. Mbunga bakumwonya ko begwa. Ndinako. Eh. Tugene mpola. Eh. Akiriza anti abagaga bali banchi mu cross and rhyme. Yangamba bakuwanga nkubejja, nonywa nkubejja mu mwizo kwa mwasula yeyo. Munga wisdom kwagalanye soko kwatina ileyi. Soko kwate bero, soko kwata ikeni. Anti kati isima. Myaka jejiri yakula alaba. Mu musula yo. Uliriza ne bigambo bya leto biuri ankubejja mbadde sikimanyi. Nkubeki? Kubejja. Kati waluwo musajja addira yangamba what do you take? Konze wine. Naleta nsoro kugaba moscato bamujja nagweru nga utaliwo kati no mulire ekintu musajja oli yanne mu nsabera South Africa yangamba wisdom kati mbera Sanditon kankulage va kubana bewana ne mugamba nyo wine bwati ne bwa tugeno mbuza nga taliwo hotel yeje emuina Sheraton no Serena ne bamutumya ku Serena ne bamuleta awo najuzako ne focus ni white Mbutu ebyo gwakuswala kanjogere mbaturaba ntino tebasola kulanga ogwirana nachi na machupa era che twakolanga kudira banaffe ubichi kubango mugaga awo kaya yiwawe milioni nga 2 mu meka tuli kube nenge meza yate yajudeda era guza Julius yajanga mu control room naga ha kati mu musibyaka nga soto tunyumiza ne VIP nga VIP bo nabantu bakunganide kufi Kaye, egundo bado mbuza kuchi? Cheyune. Cheyune sina chemmanyiko. Wabantu wabali ala undi ya wabona wabali wabali bayi miride wabu kinga. Nali reserve de bino bitufunze nali reserve de ntebe yangeli wanonga anwalo CEO Chop Life. Wali abantu wabala CEO Chop Life gobaja wune bateka uzali. So nali ya uwe njini. Mchitegela. Hayate nye gambo. Abo bajila nawe kugundi, bambi nyama tuite wote ya reserve. Tuwa kwa ntumala reserve de Chop Life ba reserve ingachi. Neza. Nze wotuka mu Chop Life waberayo jaja ichuli. Ne wogenda mu governor kusatade waberayo jaja ichuli. Reserved. Katika iba mu reservinga wa. Muleke mixinga ate random people ku ba VIPs. Gwaga ngeze ko muska. Mwenyinyi mwemuli maulire ze ka mabulire ze sala kugwe ya mweze. Kati zali kali kankubule. Zali mu bulamu bwe kyabawo nganye sobye mu jali yakoze. Eliyaji. Wanu bulamu bwe. Era nze nkusaba mwanyinange zali gambo musajja wuyu oba kiki kyaba mugamba chopa bwaba bamita chopa bwaba whatever name it is kulinya lye tosobola kuogala semwanga nolinya nogenda ku diamond kala tisi zali yandye pise kugundi kwa munaizi Kumuli de tudi kumanya. Zari ni wayandi de tinze kwe dikenzo kumara umuaka gumu. Kumuli de. Nata ndakwa. Na umuvukari mkwe komba. Umanya umuvuka mamanyi de komba amatu bapuli. Simanyi maasobi. Simanyi ligere vitia bibibira mu. Yesa, yesa, yesa. Hey, kakati, kati, nabiba, baida wenze kambaburi. Oraba, oraba bawa kurusumu. Omusajjo yakoleche lando za bamburi ya toda muku uwe mwalaba na mauli. Now when it comes to structure. Neye structure as in build up, whatever, byonna, he's there. Ogolesa akomba. Buru watu, tuza kamina baby. Naka kubako. Akola chifiriza. Akola chifiriza kamina kubako kwa miaka na mujiju. Nama lambi yene ya mpaka. Yani. Eyo mulenzo uyu. Ati kugambye tenyuma. Zali, zali, chiringanga Farida, nakazibwe, nakera nafuno mvubuka nga mugachuka na babubina, na mkube bisano. Ne wanu wanuma. Eh, hey, sorry. Farida aba mazo kugwa. Farida aba good day. Goroza lwachi Farida, weyayaga lorio msaji ya tulimba anti doctor, abantu tebamu vako bamu sasira, ne maimira na ye. Why? Omusaji ya mazo tulaga anti doctor, fenane tukiriza. Hey, structure ye laga. Structure msaji ya janga wa yugara watu niti msiramu. Biona. Build up. Biona. Hila bali mbira muna fawakizivo Farida. Yes. Hila chupula bambatubane nya Farida. Kali. Tugenda gena kunsonga ndala mukasera kano. Tugenda zinge nsonga bili. Nwazutu zijewo. Tugenda kuogera kunsonga ya Ray Pitt. Wogene kunsonga ya Prima ne Justin. Wanga nazo zifuse katetu. Yes. Seraze ya zimenye menye ne mbateka webajia. Ndaba mboga mbamu, yes. Prima inacha anonya. Akoze sabana okufuko wakabi.
abakazi bweba ati wafumbirwa celebrity nga apimamu abana batansotambula tuchawagane nange mfune ki shine kubanga wemba mulimbi okushininga ebisere bisinga okuwangala oboyi wetaga omukazi abere mu background kati wamala okwesiga ebizigo bya yero nako okubera mu background nga ayagala kola ki naye kuvayo kuma kuvayo this is why bwolaba nti nomusajja gwe yafuna yamufuna under plan. Yani badda afuna bloka we motoka wa sipe ya abasajja batunzi ba mataka abajja mu sente za gamba za kola ki zaina na ya nonya DJ we mitwala aga abiri olokuwanga radio presenter jamu obudde okumwogera ko tola ba ne bivulu we ya galaxy amusitula yo musimanya jabu ze kuba na Uganda ngani abula owange nange ya soso kola pilawo ali mu bumonde bwa yero o abantu ajja ti yakola da pilawo ochitegeera ezesani yatwazi lyalya dda ku mauledi si kipya ekyo tekikujjayo buuza ku bantu owange mukijoze nnyo kyakuyisa bubi ekyo kyampisa bubi akole festi y'omukyera abaana abawaabeerage tuli ku kivulu kyakuleeta talenti ng'oli amujja mpako nti kati nono DJ tamanyi nti oli omukazi yamufuna nga calculated omukazi gundi enuleta kimanyi nti omukazi omukazi yamubala abakazi babala wamala ozaala abaana abalaani next ani kati enula alowooza izerake mmaani muddu awulira muddu awulira alekerawo yoza ensaniya alabe obaana abanomuli wave ku galaxy yoza ensaniya dduka onaaza abaana yambuka waggulu oleeta ebitabo basomese simanyi collection bayambe ku omuwaaka kasitoyita ebyo ejo emirimu gyaba muddu ki awulira naye nga misenule namugambye nti mwenna nabawadde advice justday namugambye one tokoze kimala yes, tosirika ku baana babo noddawo nga kawadi musimanya omukazi yabaganira okozeewo ki ng'ogenze ku kkooti n'ofuna injunction agende mu fida yes ogenze mu fida ofunye looya oyo pulimama anywa amateeka mugende wa looya bamulindi bamuwandiikire ebbaluwa egi nti ku ssaawa nnya abaana babeere ku disitulikiti ewala DC olabo bataabateeke otabateekewo so justday oyina sente ezimala tokola bintu bya kijega bw'oba omanyi nti walinga oyimba waliwo DJ producer yayitanga ewuwo simanyi n'akukwatira mu nva kayanda tolya musowaani zange abaana batwale ku DNA byaddamwana yakajje Kampala oyo anti wulira yagambye nti omukazi yamugamba mu fesi nti abaana si baki yes oyinza okkigamba omusajja n'agamba ne recording aziina justday akati oyinza okuba nga justday omukazi yakigamba n'okastinga doubt ku baana bo kuba omukazi ayinza okkigamba n'okastinga doubt kuki ku baana bo slowly by slowly n'ogenda ng'otandika okuva mu bulamu bwaki bw'abaana naye ng'ate bali innocent kola ekyobusajja bukulu genda ku ndaga buki ndaga butonde ekigwa ekyo kikole ki kiveewo netoka abanga mu simanyi text me if you need help nedde nsejja kula banga justed oli mulimba bali baana bo totwala ono mu radio presenter kudda ku baana bo kwesuluba bba oyo omu Mr. Enure fenna abawo twali twagadde ku bakazi abalina abaana oba olina okusuuta abaana be omukwano okukola ki okubaawo si kikyamu kyokola naawe oli mu tayimu yo naye tosudiya mukazi mu lutalo lwe na mwami ne weepaledi nga ku birthday n'obabuusabuusa awo tukulaba nti wa acting and you are pretending masquerade gw'olina omulimu gwo gumu jump like kangalunga dokita muzokola omukazi oluki olubuto ka dokita muza timu kenzo twamusonyiwa twaddawo twekubira ne jambo kubanga maya agende wani ewa kenzo tetwali twagala kyokka naffe kyetukwagala Mr. Enure iwe good daddy ero akitinze bulungi ng'omukazi gw'oyagala olina rite emwagalira abaki abaana ne tobeera mu mix ya lutalo wakati wa tata ani ayita oba olowooza ngu psychologically nga ogezaako okukibala abala ani ayita akatamina ga tule twogere ku nsonga anti Mr. Enure akitinga obakazi twamanyi yeekaabya waali katinziremu kinanga omanyi katukoleka video oli PR yamuyamba engeri gye batambula mu ki mu midiya kakati Mr. Enure wadde oli Mr. Motivator don't put gist in the matter toyiwaamu tosavuwaza oba okitegeera kuba gwe obutambi bwokolakola n'omukazi n'ayogera omukazi akozesa gwe tutaana agenest ki justday naye nga naawe waba yakyawe beyamuzaalamu ate gwe abamusituliddeko
Linda baweze mukumineta na jagama tolai kwa wegomba muwala wangu. Nga wakato chali wu. Echo chinene. Ate chinene chitawato ya gamba. Ezalo gamba mkuta wanukubulaya webili. Ngolwa kutadi. Ngolwa kutadi afunye mtu nziwe take ya likubie. South Africa ya funye mumba sangoma. You get it? So, awo Mr. Enule weo inokola chikokuloza. Tigwa inakubiliza mukazi. Ntibiona mukwano na imufune mumije media mutese ganyi wabula to byongera mu muchi musavuwaza awo fuka mudwa ulira newe tukula atuga huyu kiriro yozengo ye yambuka oleta abana simanyi ni nyambuka waguru mudwa uli aje milimu je si kivumo tugenda kuti ku prima yesebo prima gwenja galotegere oli angle for media. Kubanga mwachuzwa tisikuimba kwa kufuwa muyala ku media sima nyinzi jayo mpubile kubantu ngoba ubira kochi bazera baba yimbi ngato mfumbi wo muchero olinya ogudote bakulabula lubuto olya menvu ochulira bayimbi toli muyimbi olya zenga presenter aze kubuza kuwagiza kuwauliriza abi yes chikulu cha tv cha radio ozenga ngamba buli yajjawo yaleta mukazi angule fochi For media. Katonda muwaddo mukisana afuna yaba muwagirawo nalabanga wa machi. Wa manya achikubiye wa. Ndaba seba solo kubera ku social media nayo gire kintu abantu bachiya. Anti yensi ya wera la gamita ina yaba mukozeki. Abamuwuliriza. Nayo boya gaba kuwuliriza nnyo. Tegeko first year mucheri. Abantu bajja maloyo gere nabo. Yeah, nze wemba jia kukene wa blogger, ngeenda kumikutu jachi. Java blogger. Java blogger, se pati kati ate omukolo gwa kusako msumba, ate isima kuzi. Isima ze kuogira kwa. Mbayo gire kwa naba, tungamba gamba chi. Ulid. Na yenja kalote gire mwalagwe. Just the yerinya kuora hili, kuora hili ingira. Kupabi onabio nobi kula na ye, akakutunda kibali kibaita ex wa jochi. Just the talabi kanga msaja nza gana la vidirabana. Just the akole saint. Yostede ya manche chitegezo kunigirektinga wana kukari ya ye. Nolwe nsongeyo toko ze sa media kublaka mailinga Yostede. Kumanga fetuso wolo pima munti mkovidi inga tovudeyo kola ulino zino video. Awabande weta agisizobu yambi. Bamala kuta music industry nolio koja. Oyo blaka mailo wakuntani shingali nyaliani. Yostede. Ya Yostede. Ya Yostede. Aha. Necho tetuinza kuchikiriza. Necho ya la mumama. Si gwoso sokola yoko bosente simanyi sura miyenga simanyi shato ebelo nabyo yogera bya mchalo kunza ali travel era nkulabanga bambi wakatuke Kampala so please shato miyenga bintu nabira badda shato simanyi muyenga bireke chobo maye kire kimu oyinza bo ino bulumi ngomuchala nayera noyo oyinaye abantu bamanyi kusaidia ya jochi steady insonga zisobola kuva ku media nayogera ko ne anko wese ngawe kojawe ne musobola funa amicable understanding bano bana wadde wabazala ba society oyinza gamba isimo yogera ngani nga mu na Uganda nkusage ngomukubo olabe wadde uwo nkuterewo mu drone bao yes waliwo social responsibility seta gazala mwana kubuli ekiki nechitofu. Kati prima, weteleze. Mwechitegela. Omusaji agami, you are talking too much. Ranga chitofu, just said that, siri se, yegendele maka na chusobu la mugwe. Echo tuna tuchingako witnessi. Atenga waluwe chitofu, ntidalaba sanja banji girizi mweka. Na inga taiza kuogera. Kati ona taking advantage for public sympathy. Mbusima nyo mwana toina chomuwa, mkumilango eleta school fees. Ngo mwana waso mera mmeka. Ochukulira. Just today, zata sawa kula chi? Zata sawa kuwayo. Kuwayo sebo. Muntu ne wabanga mwinawe mtu usesima ko chakoze chichi, echimala. Yeah. Out of the door. Ray P. Abantu mumule mesezo kola. Mumule meseza obla. Tetu inache tukule meseza kola. Kwa weta demu butalo obu sukiri de. No wange ya karaba. Oshitegera simanyi pressure sireni. Simanyi maiko kuteiro. Otumye omusajja ne love ebintu ebitakola ki? Love madalo jatuukeyo bagajjewo. Love chupa ya soda erinnya neekola ki? Okolimyewo ddini bweto bweri Osiraamu bakugamba love eringa chupa ya soda. Wogisumulula ekola ki? Ebimba. Ne after time ekola ki? Neka. Kati genda mpola Remy. Wakitinga ng'omuwala ali 16 ainkwayi libido. Yes. Omusajja omwagala.
ngebi gambo vya ya gamba nga omukiriza. Bia inzova ya gamba omulala. Ochitegela? Yes, sir. Omuwalo olia claiming omwana. Muleke wabale merebwa. Ate gwenga presa siremi alimu media. Chewandi kozo kumanya tumanyi reverse psychology. Wabadovu gawishi yo. Nojitwale wali omukazo oyo. Nomugama mchala munange. Chiri chitia. Ensonga. Sengoma nyesi wekula wakati. Nomuga tula muwishi. Tugende bindeba jeba. Kale. Chechi ganyo wele lomuchi. Abantu bandi kulabenga ya this is our precious neka to omukazi wo muzigo mukazi azali bwamu alekeddwa omwana nga tebamuwerera bonna bande bagoberera bonna banyize buki bunyize kuba waliwo kibayita blindfolding osusizo titi byomusajja nga yetayogera gata abasajja abasajja kiti kya mwogo okisula we kirandira yanko isima buli wentuka ka abasajja abeeko kola bweko kozi ani buli gwengamba musajja amwe kokola we bakazi sanya tuli bazibu nyo. Ee mukazi omusajja ina chibaita blindfold tende musajja tayagala mukazi amulwanira ntalo usanyuka era kati binde bali eri agamba ye bagambe kwa ye eri asanyuka tula ngo mukazi ofumbe. Obufumbo tobutuma nnyo manya manji bu abantu bechusa omuntu binde basimanyi banga lyo mulabide. Wandi badde we kuba mutime ensonga ezimu notatijja. Simanyi mulete DNA, simanyi mubampereze mukwano sigwe seka sigwe kojja. Bindeba omulabidde banga kiwa musanga take kulyato. N'omukkiriza mu speed ey'obwangu. Bwino. Nawe olina okubanga obadde n'ekikuta wanyango ndoozo oyagala vva ku luggya. Ayinza okukola ebintu byonna lwakulindako ka American card oyagala butuuze bwa America. Abaana ba Europe bayayi. N'oli ayinza oba we yamugamba n'omala olufuna n'atakutwala America. Genda mpola muki mukwano era bakwano bonna wabalabye fifi the queen mukwano go naye yabudde na gamba remi kolachi genda mpola entalo z'omusajja sigwa obozirwana kati gwolowooza abantu bali against your love nenga siche baliko nze fenete tuli baana bampeta nete batutta tuina bamama baffe ba step mama baffe you get it waliwo ebintu ebawo mu nsinga muyinza omumiitinga binde baana go ku kitanda nechika kasi wanto lio mkazi wa mwana kwa ina wabi indeba. Nemugenda mudwali olia kusinga rights. Okubira no. Oda muno onyega. Aka obono obukono weba kwa njula wabu komye. Owo mwana ya wakulachi. Wani baddo college ipiechi. Ngotege kasamazo. Otege kwa obukodio. Olalenga bindeba ateka muchi. Omwana. Uruna ubele kumachara be. Nese ngechi zibuchiku watila wano bindeba. Ebye mikolo tetubijjuki. Ah, awone tuvao. Tugenda ku Professor Gilbert Bukenya, Vice President. Gilbert Bukenya iba kadabe lira life. Ye yabalaze kitu echi, temumujja akosta nyulie. Wabula abaganda tetulijja mubba wa kifo kyonna. Muti obudde kiba kya Vice President. Gilbert Bukenya nadda kuli ku kapa kati n'afunya. Naye obwana omulabika okubanga bwe bumugira bwe bumubala. Naye ye bambi ali mu retirement. Ate yasomera Nigeria. Kati ba Nigeria babikola abavuddeko ba professor bakola ezo party. So ye Bukenya kino alaba nga kiri nnome Uganda iwadde nga kiri abunnomo. Naye ba Gilbert Bukenya. Kumula. Yakola statement ezili fani tisenga sawa sasadi wa siza. Vice President. Abaganda chetugenda mba wa jimbicho na cha achitibwa. Mutandikile kubwa elo sifani. Oba yali disappointed no. No, nae newe. Nae kati yebu Kenya gambi. Asomede na yeri ya Abu Beka ba neba. Kwa Abu Beka University of Nigeria babikola. Bano ba ugaba aba nene abe. Babikoye Nigeria to bidaba akola pulupate na eto bwalo mtonga musanja wat kadnebu Kenya yayo ayama nyite ebyo kulikode yaba manya ina pate wasi waka wata munsanja munyu wakachi wakajja ka Daniels katne kamu chamula bakapa kati babatambula bwerere jaja na abazukulube Bukenya na yenge media yo Jesu nyiwe tu interview naje bajja ku Bukenya katacha ali authentic. Ojeso nyuwa weso nyuwa. Ojeso nyuwa. Aina kujero mwentertainment ya. Ndowoza. Elie bili siri ya sabite. Bona maduseo ni maote ya malide. Kati wani kata. Frontline tuwa mjeko. Mau ayagala kutuwa la mabizontu vya vizeyo. Obona mwazi kakudroni eva tuwali. Taina wantuo na watu wala mabizontu haba tuwala wa. Bamutisa tisa. Bamutisi za uwa. Bagala bamuti. Bamugambi yeko diti bagambi. Bagami mauma uliberio.
mau yetu mebitu. Why? Bali bagambe mau mau rebellion ngo joba bukira. Taina awo mugaso mau bo lutalo lukulemere de ndaga nkubira neta ga milioni 10 nku nkuyingirira lutalo lu 10 zokka. Na yati alikuba kuba opponent ba mu. Anti anyaga muyambe kuba opponent ampeye 10. Ogenda kogera otyo. Olu mubere mu mugaite bajja tusobola. Musindikire ko kumuti na esebo alikumwagana asindika yeko muti gujjo kukuba mau. Aba bana banupo baba agenda kumusawo ki. Wo bayingirira ngo ina kali yegwa bugwi. Walwe yabayingirira kali ya mie. Okiwulira kati nawe bayingiridde mau frontline omuvuddeko wuyoze kusanyuka gye mulaba akola interview mulaye ne brali wako wabuma ng'akedde aba frontline yabesonyi yali eri mba brali wakadda wa case kati awetu we waba abereko mutiri baba no babazo kufuna obunde ku frontline nda sewa ja kundaye ndi mau gwakuyo okuvuma ebivumo n'ovuma ebivumo wano simanyi nambaze n'omuyita ki wagambye wano kwendi besiti okoye politics wakomanyoko komanyoko kigambo kibuuza mu Buganda bwata olwopa babizontu mau mukwano oli mukwano gwange wumula mulayini yo tojja mazina ga nkima nga togasobole naffe amateeka gaboogezi tugamanyi okitegedde toyina nnyo kyamanyi olutalo lw'oliko n'ennuupu nze mmanyi we luva ggwe tomanyi olutalo lwe lukola ki kandukunnyonnyole gere maaso mau atuuka wano politics wa wano baamukolanga woyogera ne Museveni obambega era Museveni waba mu meeting za iPod aba opposition abamu tebajja naye wabeera represented bakola ki bajja kakati mau aba ali mu iPod ekitongole ekya nakyewe ekyava Amsterdam ekyateekawo bannabyabufuzi bateeseganyenga n'akola ki n'amugamba mau n'ateesa nti sente bilioni 10 ze batuwa mu parliament waba opposition okola emirimu gyaffe bazongereko parliament n'ekibayinga ne bayungako bilioni 3 mu mmeka nezifuka bilioni 3 mu mmeka mu 5 kati bano bampuuga aba Bobi Wine nga beefuula babesige tebateesa ne Museveni sente ne ziyita mau n'amaloziisa kati mau amalozimaloyita ne zigenda mu commission n'ezisiima nti mbozi yavamu iPod kati awo mau n'akola ki nezimala okujja zagenza okujja ngaate yalina numbers entono ate nga bagaba coding tuki ye naafuna bine yaleeta ekiteesa ate balina bafuna bilioni ate nga bapretending ati Museveni tebamwagala olw'ensonga eyo nekikola ki nekizibuwala yafunye bine ate nga siranda ayagalako bibiri okugenda mu East Africa Parliament aya olina bilioni 3 kakalaamu ngenda mbalala